It is the final channel being there, no. Olwale lutandiki de wano ku Omale okuve Nigeria. Omuyimbi. Wata Uganda. Chi Uganda chitandiso kunyumira. Omale, muyimbi okuve Nigeria yeyo. Yazia munyonyo ku Speak Resort. Nakuba ekivvulu International Concert One. Nga naye abayimbi be Uganda bamaze emyezi mwenda. Emyezi mwenda tebayimba, tebalina kyebalya, babagoba mu nyumba. Omanyi bino ebintu bisaana n'ebibaawo. Ebintu bino bisaana n'ebibaawo. Oluusi waliwo ekintu kye bayita blessing in disguise. Bobi Wine we yatandika okwogera ebyobufuzi ne bamugaana okuyimba. Abayimbi ne bavaayo ne bagamba, woyogera ku byokuyimba. Gavumenti eyinza okugaana okuyimba nga Bobi Wine. Bobi Wine n'agaanibwa oyimba ebbanga ddene ng'abayimbi basirise nga bakola obuvulu bwabwe. Katonda n'aleeta ikolayiza eya ssennyiga omukambwe. Ne bagamba kati mwenna temuyimba. Ffenna tuli mwenna temuyimba, teri kivvulu. Kino nno kintu kya nnaku. Amabaala, abaana baali bakolayo. Abayimbi, amabaala nno go gakola, galina engeri gye gakolamu. Ndombuuza amabaala gakikola gatya? Naye gwe Uganda, oba oyagala omanya nti amabaala gakola. Ebbaala ebeera wano, n'otambulako kilomita emu, padronga epaakinze wali eriko n'abasirikale, bakuuma emmotoka z'abanywi. Ekiro kiramba. Ebbaala zo kati ezimu ebintu bino birimu oba bakozesa kasenge jaki ezimu kati ekyekivvulu kiba kuba kuwanula Avu Beach tekyandibaddeyo awo wandibaddewo ssennyiga omukambwe wandibaddewo ebbaluwa ya poliisi wandibaddewo bikibikibiki wandibaddewo buli kakwakkulizo konna nga we walaba omukyalo oli Yvonne Chakachaka yajja wano kuba yali awanyeeko Bobi Wine yaddizibwayo mbu talina work permit omukyalo oyo mu South Africa n'addayo naye ono yazze mu nyonyo Speak Resort ndowooza omanyi nnyiniyo yo abaddeyo ekivvulu era n'abaagenzeeyo teri wadde yabakutte ku mukono basasudde ng'etaano etaano okuyingira ekivvulu ne kiggwa kati abayimbi ne bakeera ku social media. Ffenna batu tetukole. Tayimu gye mwogereramu. Ekirungi kyabaddewo nti ekivvulu kyabaddewo. Tusooke tubuuze. Ekivvulu kino okubaawo. Poliisi teyafuna ku bbaluwa nti tugenda tukole ekivvulu. Organizer ye yafuna atya waka permit y'okuleeta omuyimbi nga ze kuba kivvulu. Awo olyoka omanye sayizi mw'oyogerera. Bagamba. Waliwo abaganda olugero lwe bagera. Ne bagamba twala wala toyisa mu kiryo kyange. Nga batwala bukaddo bakaali kagero kikaaki. Baali batwala Bobi Wine wano. Ng'abantu bagamba twala wala toyisa mu kiryo kyange. Ndowooza kati mwakkiriza nti ekiryo kyonna. Ekiryo kyonna kyaggwawo dda kati. Abayimbi abamu bakola. Babiyita ki bano babebekulu bye babeeramu. Bagenda ne bakola bi concert procession. Eyo yo poliisi yekuumayo. Naye omuyimbi agezambala kakofiira akamyufu. Bamugambe mbu atambulako n'ababooda basatu. Ojja kulaba ssennyiga omukambwe w'anajja ku muyimbi oyo. Nze olumu ebintu bino mbyogerako Justin n'enseka ne ngamba nze kamba we mawulire. Nze Justin nkuwe endaba yange ey'ebintu. Simanya ani yabadde aleese muyimbi oyo. Nina labako ne bebe nga araja na agamba omuyimbi. Bannayo omuyimbi tabayo. Na ye, wewe era Uganda osobola okutegeera ekintu kye bayita level. Ekyo kye bayita level. Kati oyo Omale, genda omanye ani yamulese. Lwaki yabadde munyonyo. Olyoka otegeere oba ddala mu Uganda mulimu olwanyisa ssennyiga omukambwe. Kyokka bamulese ekivvulu kyabaddeyo jjo. Naye ng'ate poliisi ennaku zino zonna. Wiki eno, esibe kwata abantu masiki. Era ne batwala mukomera bakusanga omuntu nga tolina masiki ne bakutwala mukomera ne basibanga bisatu. Nanti mutambuza ssennyiga omukambwe. Kati awo nze byannemye okutegeera.
njagala kati simanyi ndoza mwe musobola okumbulira njagala kati omwogezi wa polisi ave yatubulire ku nsonga zino gwolowooza omwogezi wa polisi agenda tugamba atya mbandikira wawo statement mbandikira ku statement olowooza omwogezi wa polisi agenda kujja tunyonyole kiki kati ekivulu kyabadde mu Kampala wakati munyonyo ba superstar gye babeera ba minister baani kitegeeza ne polisi yabadde ekimanyi kati omwogezi wa polisi agenda kutunyonyola ki kyekyo kakye ninze gwe mpandiikira awo statement yo ombuulira omwogezi wa polisi ayinza kutugamba atya ayinza tugamba atya okumanya bimpeddeko kankuweka video kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amanya mulongo lukia. Tumirako mama wange, tumirako baganda bange, tumirako basita bange, tumirako abana bange, tumirako abakumi abana bange, tumirako mikano jange, tumirako mukano gwange nakawere kulika baby, tumirako bosi wange, yandete bweru, mwami kabi umaru, tumirako mukuru Danielo, okulasha amaanyi tutusaka amawulire agafe Uganda ne tubanga tugatukako tugafuna bulungi. Subscribe, sharing, commenting. Ojja kuba ofuna buli kyaba ateekayo kona ne kadaawo. Ntigadde omulongolukiya sinzire Saudi. Big up. Nenneyongera okujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda maaso. Twabagamba tugenda kuba tuwa abantu abenjawulo Christmas abetaaga ku buyambi twabaddeko video mugenda kuba muzira abantu ozotandika enkya nzija tandika ku Monday tukyali mu editing mujja kuba muzira ba video zezo nenyongera okujjukiza nti gwe naye nakyo osobola okukola contribution osobola okuteekawo enamba z'essimu zezo ziri mmanyaga sekandi ako Moses noweereza nogamba za Nero Christmas eno gituuse mu bantu webati kino kyensobodde. Bane ni neba zabuli aina contribution jakoze eyenja ulo mu project yeno. Amanya gaga nukanga some. Penny, Rhoda, Aisha Bate, Olivia Nakonde, Aziadi Nwaji, Maggie Kobu Sinje, Shanish Narubega, Simon okuva South Sudan, DJ Famous 256, ne Mwajuma na ye, yakola contribution ye. Bana ye mbeba za mwena waina contribution je mukoze mbeba liza dala. It is the final channel ndohoza. Kanyongere wo just kayimba kano. Intikeo butesi kayimba na yeba na. Ebi intu na angevi insobede. Aha. I'll not decode in your puhu. Aha. Kata nika wudam disifiri munchanjula. Teke mikono wagulu ngamba mwengula. Hipo musanze murade kadi musidula. Vamo kubo kwe helda na kula wula. Data unondi konto in your buhu. So get it. Nakasuka laini katonda yanyanukula. Beni nyaku stage ndulu yanyanukula. Hallelujah gobu sumba mulila. Praise God mukama yanyanukula. I said I'm on the cotton in your boo. So get it, the Lord is my shepherd. Manika katonda, bama sika kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sika kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola. Yakuba hiti ba muyite Illuminati. Zenemede katona anga Putin ku Russia. Nemede katona anga Museveni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa Daniel Mye ya Tonda. Ndi mbi the green siba mumusibe. Na iwe nduko kola anga sula kaka sati kayero. I will not be kato in your puhu. Jawa samula hipo kupaka evo nakiriza. Hallelujah gomu sumba mulilo. Praise God, mukama yanyanukula. Manika katonda, bama sika kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sika kubo yongalipanga. Kiriza, who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame?
za katonda wa chakola. Obuwanguzi bwange manyiga katonda, nkonko nye chigoma nawe chikusunda. Benayamba wanfamu wafala wantunda, naye katonda omulamu nze ye yanunula. Na bakaliza chokanga wote banja kaliza, nakola birungi na yebichabu yebansa sula. Nebani nyirira nebanfule chitakasa, na yama nyigamu kama matundi wakulu. Mbeni nyakusteje ndulu matu wakuba. Hallelujah, komu sumambulila. Praise God, mukama yana nikula. Awe non nikoto ilio puhu. Eye ba infragamando derikito. Manika katondo, bama sige kubo yonga lipanga. Wasige katondo mu, bama sige kubo yonga lipanga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katondo wa chakola.